omutwe. Nafinyeta kamunguluze. Somtaku nyakurulo. Nkunonya oli lutawa. Madeli nateke kabageni batuse. So kutenda ko mu parking. Atosiri wali akata nikutugene mu parking. Parking mu kaza bakulu. Abageni twanize twadeli na. Batula. Abageni batuse. Yaneliza kwa abantu. Ladies and gentlemen, see abakyala n'abakazi. Bagamba, ladies and gentlemen, abakyala n'abaami. Basaba ne banyabo tusanyuse okubalaba ku mukolo guno ogw'amatikkira ga Ssaabakooli Ntontomago Twerenge ow'okubiri. Muno gwe mulundi gwe ogwana mu omukaaga nga Ssaabakooli Ntontomago Twerenge akajjadde mu lubiri lw'obukooli. Wow! Mwebale kunyirira. Mwebale kunyuma. Era mwebale kujja. Tuyingiri. Natinukwa. Olema tuyingiri nze lupwa. Amashizi lupwa. Ayamo tuyingiri. Basaba ne banya mwebale kunyuma. Tuyingiri omukolo nga kusitutta abanene. Omukolo nze nakugambye gugenda kusitula ebikonke, ebinene, ebikulu, ebiwanvu n'ebimpi. Mulimu ba big size. Mulimu ababede, mulimu bantu basala izitolo, ne mubamu n'abekizigo. No. Lukwaba! Wangi! Oyo kyessa! Ha! Lukwaba! Bw'otandika okulaba abaserere nga bava mu nsonda ne mu nsonda nga bava bweruyi luli omanya omukolo gutandise abanene bagenda tandika okuyingira mu lubuto. Wetegeke. Okola ki? Netegeka. Okyeteeka kwegenya. Wangi! Sebo! Wangi! Katwandise abakwapa. Mwanatu ewaffe mu Buganda abakwapa be baami ba Kabaka abatwala amasaza. Batwanirize omukwapa gwato kiraba. Oyono ye mukwapa wa Ssaabakooli okuva eri etyaka. Mwanatu etyaka eyo Tata tusanyusa wajjudde otufuta. Mwanatu omukooli mugagga. Basaba ne bannyaba abakooli munegateko twanirize omukwapa Ndoma Magwedo. Ate ng'oyo ye mukwapa wa Ssaabakooli okuva wa ssaza ly'eggwanga. Awatudde Golodi. Tusanyusa okulaba ssebo. Kimu. Alwadde. Twingiri. Wangi. Kanyanirize. My opi, my oji, my everything. Omukwapa. Oswaka. Oyabeera oggi. Ala ogi. Katwanirize omukwapa Donna Kinagula. Okulaba. Ate yonna baba mwajudde ye mukwapa wa Ssaabakooli ow'essaza lya ggwanga. Awono wajjudde zaabu n'ebyobugagga by'omu ttaka. Nange abanno baba abaserere bomu abaserere baba baani. Ewaffe mu Buganda abaserere be bazaana mu Bwakabaka. Ate Lukwaba batwanirize ababaali n'ababaaliito okuva mu lunyiriri lwa Nduli. bannange tubaaniriza. Ewaffe ababaali yabeera omulangira. Abeera mulangira ate omubaaliito be bambejja. Omubaali Dumbuli Mabiga, thank you so much. Go, she's sitting this place. Tatamudde yekka, atamudde ne taata Shokolo Shibari. Atuwulireko! Ate wabone maama Sokolo naye atuwulireko. You are not sitting there? No, he's not. Lukwaba, atwanirize ababaaliito banaga abaaliito twakubireko mu ngalo. Banaga tusanyusa okulaba oyo no yakulembedde banne ababaaliito bonna kuva mu lunyiriri lwa Dumbuli. Lukwaba Annange omukolo gunyumidde. Katwanirize omubaaliito Samala. okuva mu lunyiriri lwa Twerenge. Katwanirize omubaaliito
omubali tolutesi abanze atasembayo Oyo. Brownie Sarah is tall, she's there. Welcome. omubali Tony Pride. Hola. Bro. Wagwan. Come on. Basaba ne banyabo mutwegateko twanirize omubali kisoka Bro. Bana jangu Okanyifude. agenda kukuba right. Mfa. Oyo bamuyita Prince Kizzo. Come on. Oyo you Prince Kizzo. I don't know what you heard about me. You can't get a dollar out of me. Because I got no words you can't see. Then I'm Yeah, man. Well, bro. Teresa bwana sagala ku yakuli yapachi. Mutanezeza bafayo Prince Kizzo gamba Mwana. Prince Kizzo. Erinnya lyange mwana toliyita ebyedde. Amushikizo. Prince Kizzo. Prince Kizzo. Yeah, wakamenya. Lukwaba. Wanji. Ateka tumanirize. Banake. Oyo yamatulu. Ewaffe omutulu yakatikiro katwanirize omutulu Masebe Lukali. Katusanyusa okulaba atoya wamulaba wamanya nti Sabakoli ntontomako Jwerenge naye anatera kuyigirirwa Buganda. Basaba ne banyabo abakoli mutwegateko twanirize Sabakoli ntontomago Jwerenge owokubiri. Yeah, man. Atenda tatambudde yekka wabula atambudde ne Nyakoli ne Mutoligo tondera Buganda nga bwe bajja. Utatangako nti kazende wa Prince Abakoli Kizzo. twegiriisa. Abakoli twegiriisa. Abakoli twegiriisa. Abakoli twegiriisa. One more time. Abakoli twegiriisa. Sagala Kajala Sebo Sabakoli. Bunda. Basaba ne banyabo. Gwe. Sabakoli agunze gwe. Nyono yo. Basaba ne banyabo. Mbadde masaba. Yakoli wange. Tuweese obwakabaka bw'obukooli tuyimirire tuyimbe oluyimba lw'obukooli obulaga nti obukooli tuli bumu. Yaman. Tuli waka, ensi y'obukoli ensi yaffe, obuwangwa n'ennono ge maanyi gaffe, kale tubikuumenga. Bajjajja baffe batoba bamanyi obukoli, babufiira abagi bayiwa omusaayi, naffe tukole obutaweera ebyaffe tubikuumenga. Sabakoli kajjala ofuge, Sabakoli etomagoliyo, kuba nga mwali otereke obukoli buba buteefu. Yaman. Sagala Kajala Sebo Sabakoli. Yeah. Bunda. Abakoli twegiriisa. Sabakoli mwali akajjadde. Abakoli twegiriisa. Sabakoli mwali akajjadde. Taata omutulu nsaba okkirize era osiime kukwasa omuzindaalo guno omanyi binti naye tumiikiriza tukutemu wano ne tuyingira akantu katwaliriza omutulu nsaba osiime tukwasa omuzindaalo otwale omukolo guno ogw'amatikira mu kitundu ekiddago si bwewaawo. Yaman.
Lukwaba ne Twingiri mwebale tuyisa mu kanyobero k'omukono guno. Abagenyi baffe abakooli mwebale okujja obungi bwe buti okubugiriza Ssaabakooli. Katwale omukisa guno okwaniriza ebimu ku bikonge ebikulu ebiri mu Bukooli. Ngenda tandika n'abakwapa. Abakwapa Dona Kibegulu okuva mu ssaza ly'Etyaka. Omukwapa Ndooma Magweddo okuva mu ssaza ly'Eddwinga. Omukwapa Gwato Kirebba okuva mu ssaza ly'Etyaka. Eyo nga nvuddeyo tulina ababaali n'ababaaliito era nga bavudde mu lunyiriri lwa Ddumbuli bakulembeddwa Sokolo. Tulina ababaaliito abavudde mu lunyiriri lwa Jwengere nammwe tubasanyukidde. Tulina omubaali ngwe yavudde Canada naye azze okwegatta ku mukolo guno Kizooga Jerenge. Oh, bro, say it more time. Priskizo. Omukolo gwa leero mukolo gwa kasiki akamatikkira agana mu 6 ogwa Ssaabakooli Ntontomago Jerenge owokubiri. Abakooli Ssaabakooli asiima tube n'omukono gulo tube n'enteekateeka eno ng'akasiki akaddira amatikkira. Ebyokunywa n'okulya bingi n'ow'emmindi asena. Naye nga tetunagenda maaso ngenda kusaba Ssaabakooli ajje atuwe obubaka bwe obwakasiki ate n'oluvannyuma atuteera omukolo tugende mu maaso. Abakooli twegiriisa. Nane Ssaabakooli mwali akajjadde. Abakooli twegiriisa. Nane Ssaabakooli mwali akajjadde. Abakooli twegiriisa. Nane Ssaabakooli mwali akajjadde. Sagala kaddera Ssaabakooli. Bunda. Bunda. Abakooli mwenna abali wano wamu n'abaangaliza obukooli ebirungi kantwala omukisa guno okubaaniriza ku kasiki k'omukolo gwange okutegeka embaga yange ey'emyaka 46. Okusooka byonna njagala okwebaza omuttulu Masweberukai, abakwapa, ababaali wamu n'ababaaliito olw'enteekateeka ennungi efudde omukolo guno ogw'omuwendo. Olunaku olwaleero lwa ssanyu nga bwe mumanyi akasiki kaba kakusanyuka, ebyokulya bingi Ssaabakooli yagabudde. Mulye munywe olunaku lwa kusanyuka. Abakooli twegiriisa. Abakooli twegiriisa. Bunda. Bunda. Njagala okwebaza obukooli bwonna olw'emirimu gye mukola egy'ettendo egikuumidde obukooli buno ku ntikko. Era ne neebaza ne nnyakooli wange Nabutoligo olw'okumbugiriza okundabirira n'okunziza emiko. Si weewaawo abakooli? Weewaawo ssebo Ssaabakooli. Alekuus lighting Africa ringa gaya agenda kugweddalu kasonanga gweddalu Africa ringa. Mu kanyomero kano zizanye Obagamba nze abakooli twegiriisa. Abakooli twegiriisa. Bunda. Bunda. Ate nga nze mula Priskizo oli owakabya. Mubaali oli owakabya otabula. Yaman. Yes sir. What one, bro? Bro. Sagala kaddera ssebo Ssaabakooli. Ssaabakooli. Sagala kaddera ssebo Ssaabakooli. Ssaabakooli kikube naawe, bro. Abayi! Laba
embata wezibuukira enve. Abaaye laba emmese zitambulira ku mmeeza. Ssaabakooli. Abaaye Bro, wagwa. kati zino ente zikola ki wano? Ate bino bimunyangazza nga binsiibwa. Ebintu bitambula. Abaaye laba emmese bwetambula. Bro, hold on, Bisebubi. Lukwa. Nzise Bugerere. Nsose mukatanga nzikiridde mpaka Bugerere. Ate lwaki olanya? Bwe tulabye embeera eyo. Lukwa banange embe banjirabye. Ssaabakooli aterebuse kati nkole ki? Banange Ssaabakooli aterebuse atandise okwogera ebintu ebitakwatagana. Gondoka. Gondoka. Lukwa. Naye kati ng'okyavuddeko ebyo nkinza kuloga lukwaba mazima ddala. Sooka olowooze ku ntomago nga tonnalowooza bintu bya kuloga. Ngituuleko. Ate ogituulako ova mu luli olwo. Mbadde manyi kati nze ngituuleko ntandike. Tosobola kugituulako naye nze amagezi genkuwa egyokolera. Abapapa. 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 Ekibaddewo mu kirage tetulinamu ekibadde kyamuna Ssaabakooli takyasobola kutuula ku ntoma enaawo bamuzibu wenyini ekituufu aterebusi tulina okusala amagezi tulabe nga tufuna omubaali atuula ku ntoma bwe tutakola ekyo obukoli bugenda kyagala. Bapapa bannange bwe kibanga ekyo kyekitukozeseza olukiiko kibadde tekyetagisa kubanga ffenna tukimanyi bulungi nti Ssaabakooli waffe Tontomago Jolenge owookubiri yasinga okuzaala babaali ekyo era alinamu omubaali ogwo Kizonga Jolenge oyo yabaatumaga mu Ntomago. Obukuumi bugende mu maaso. Omupapa Dona Kibeku. Yesebo. Saagala twerabire nti Ssaabakooli Tontomago Jolenge owookubiri y'abadde asembanyi mu lunyiriri lw'Abajolenge okutuula ku Ntomago nga tusinziira kalombolombo akateekebwawo Ssaabakooli eyakunkumuka omwaka gwa 1400 essaawa eno olunyiriri lulina kudda ku sayidi y'Abatumbuli. Omukulu obulombolombo neno obugobererwa butuma nga tulina kukyusa Ssaabakooli atudde ku Ntomago okubanga tudda mu lunyiriri olulala obwaffe talina kunkumuka wabula ategeeza Okitegeera tannaba kunkumuka. kati awo nno weŋŋambira nti wekibawo ekityo omukwapa Dona Kibeku twandikoze ekintu kimu tulabye nti omusaayi ogw'Abatumbuli tegunnatuuka kutuula ku Ntomago tusigale mu lunyiriri lw'Abajolenge ate si gye tuba tugenda tugyeyo omubaali omu atuule ku Ntomago nga tugoberera kalombolombo. Nange ekyo kyenteesa omubaali Kizonga bwe tuba tukajjaza ku Ntomago. Kisoboka tetugenda kukikola ariko bugenda okumanyira buto nze kwato kireko omulamba Ssaabakooli yatekamu obwesige mbakulembere tukole emikolo gy'okutuuza ababaali ku Ntomago namu nga matuuze omubaali Kizonga ku Ntomago ku Ntomago oyo omwana omuyaaye okuva lwe yakomawo okuva e Canada kikye mwali mulabe nga yeetabamu ekyennono akugambe muki tugoberera obulombolombo n'ennono ekyokubanga aterebusi tusobola okukola amagezi gonna ne tumutereeza watannakunkumuka era takkirizibwa kuba nno tukyusa olunyiriri ne tudda mu ddala ekyo kibafu. Ate era tulina n'omubaali aliwo mu lunyiriri lwe omubaali Kizonga waali ekyo kyennyini sikiriziganya namu n'omulundi nomu. Kati bakwapa bannange
kino kitususa okutegeera nze mbadde nteesa tugende tufune eddoboozi eryo tuyite ababaaliito nyakooli wamu nga n'omutulwali tutuule wamu tufune okusalawo okwawamu okusinga bwe twemalirira kino kitususa okutegeera ebyo byonna tubikola naye nze sikiriziganyiza namu ojja kumala okkiriza nze gwa tokumanyi bannange tugende tukole ekyo nze ndaba kyekisinga kwate tunaabeera ku ekyo bannange kuleta sipiidi kubanga essanyu lyenyina lya nsusu sirabangako olunaku lulungi nga lwaleero luno mukama katonda ensi nnungi naye nebaza emisango gy'obukooli buno n'emizimu amayembe n'emmandu eziri wano nze bazizza bannaye mwebale nnyo bassebo ne bannyabo mwebalire ddala bajjajjange sirina kyenyinza kwogera kubanga nyina essanyu lya mukiwaago nja mwana wange sinakutegera taata oyita bajjajja sikutegera teeka mu kifaananyi ekituti abagera bagera nti obwangazi bw'emmese bugirisa ku ddiba lya kapa nange kekadde nange naye ku mwana wange ng'ananye ng'ali mitiibwa abadde ngenda kufa nga simulabyeko omwana wange ngenda kufa nga simulabyeko ddunguli ngo omaze okuteekako eminagiro n'ebijowoowo emmese lya kapa emmese ly'eddiba taata kiki onyumye teeka mu kifaananyi sinakutegeera taata ekituufu kyeki sikuba bifaananyi nze nkunyonnyola ekintu otegere bulungi tuula ku ntomago omutomulabe saba ku tomulabe bwasesebuse tomulabye taata sanyu lyerere ekituufu ekituufu kiri nti soka pulirize taata kubanga bwe nkulaba ng'osanyuka nti saabakoli aterebuse afunye obuzibu nandikusubidde buno obudde gwe wandibadde mu nzimbe n'abakwapa n'ababaali n'ababaaliito nga mulaba engeri gy'otetenkanya muganda wo saabakoli okulaba gwaddawo mu ntegeera ye kati gwe ojja n'omwamba osanyuse nze okutuula ku ntomago essanyu mba siritegeera we liva taata kubanga oli muganda wo era kyenkana ssanyu kubanga emyaka 26 ng'akajjadde mu ntomago emirala yagiyisaamu dda kakati 26 aterebuse ekyo kitegeeza waffe olwaleero entomago yaffe taata bino ebintu wakola kyamaanyi okunsomesa naye abatusooka bagamba nekoza dda gikuba nozina tatasaba mpulirize kubanga okuviira ddala mulembe gwa musekooli ndiba nga obulombolombo bw'obukooli bakiteekawo nti bulina okuba n'ennyiriri ezi 2 olw'abajwerenge n'olw'abadumbuli nga bano balina okufuga emyaka 10 kyokka boba butandikawo taata sooka mpulirize kubanga okukyuka okudda mu lunyiri lw'abadumbuli saabakoli alina kumala kunkumuka n'aterebuse buterebuse taata tugenda lowoozesa obukooli n'olubiri lwonna nti twetabye mu kuterebula saabakoli ze mbadde nsaba taata essanyu twandirikendezezza mwanange kino ngenda kikubuulira leero si gwe oteekateeka saagala onsinga enkulu oyagala kutanga kuyigiriza nsika ekkulu kibira bwe mbaasaseewo mbaasaseewo okiwulire saagala tekundaba mukamwa tokigezaako nondaba mukamwa gwe ompulira ogenda kutuula ku ntomago toyagala ogenda gikajjalako yitawo mu nzimbe nziramu okuteekateeka mulungi kubanga kyena kuteekateeka tewabitegeera pitako omanye olugendo lwewaffe lwangu okwita etyaka okutuuka wano bane musonyiwe ddala tusereke ate okimanyi bulungi nze mulangira alindire otuule waffe ku Namulondo
kati ate nkimanyi nteekeddwa okukola ki okujja wano nkole ki tule nsange omukolo nga gwina maaso ate nga teribadde n'olukiiko ng'omulangira alidde otula ku Namulondo neŋŋamba kampape nzije nkole ki nsange omukolo nesanze betalata ki ekigenda maaso omukolo guwedde omukolo teguwedde omukolo teguwedde twali twagagutuuka mu makati ekiki Saabakola akoze ki Saabakola atalamusa gemaziga ago sobadde manyi amaziga gasanyu kulaba nze niwagalaawo nedda mukwano nze kisusseko simanyi nakyakuluma kye tuba tukola tudde mu nzimbe nakivudde ku ki wamuterebudde bulungi nekansu owakiruze bulungi kigema nagende wantu wonna tebasobola mutereza bwedda bwenkwata kirungo bwenfuubu bwenkulamu bwenzize ebyo teweraliikira ebyasaabakoli kati ensonga Twingiri yakuuma kyama kubanga kino tekiteekeddwa kumanyibwako abantu bonna mu kukooli kuba senga kigenda nekimanyikwa nti njemabega w'okuterebula Ssaabakooli kyanindeetera obuzibu ate nga ddiro ekyali mpanvu nnyo ate kati okiikidde nnyo kunze Twingiri emirimu gyenkola n'okusinziira nti oli kubagambye nti okuuma ekyama ate kati oba osiiganga ku bino nkuuma byama olwokuuma byama abayi Twingiri leka mumwafiddeko ne Ssaabakooli okuteruka ebiyungu mutabulirako ebintu mutabula mwekamalireka musimu badde ishu yakuuma kyama nze nga bwekugambye nze Twingiri n'ekyama toleetedde nze nkuuma ebyama okumanya gange mukuumi wabyo wali owuliddeko nti muzeeyi Kosoliiko omwana gw'alina si wuwe era nti yamuzaala mukyala we mukyala Kosoliiko yamuzaala eri ku mudumu wali abiwuliddeko mbadde sibuuliranga olwokuuma ekyama Twingiri nkulaba osabukasabuka n'ebigambo kati olabadde okuuma kyama kitegeeza n'ebyanja bwotwe ogenda osabuka nabyo nsabuse nabyo oteekeddwa okuuma ekyanga senga kimanyibwe wantu wonna ebiddirira kati gwe kyoba onkolera mpa buwi ssente nga nkuuma ekyama sente nga nkuuma ekyama nkugambye eki kuuma kyama Twingiri nesenga nkuwulira ekintu kyonna nga ninga awulikikanga gwa ntiisatiisa kwekuyita okutiisatiisa abadde kyakakwata essimu abantu abatalina buvunaanyi bamukubira essimu tikwata essimu okubira essimu ndakiika namalita nagikwata asebberukaayi nkukubira essimu togikwata oyinza kutegeera ddi nti omuntu womukubira essimu abeera bizi kati gobadde omanyi n'okubira kyekugamba omuntu essimu n'atagikwata n'oddamu n'okuba oba otegeera kyokola oba nedda kati senga mbadde kati ssebo kakutegeeza ekintu kino wagamba olaba ekibaddewo ng'omwami wange aterebuka naye tompaddeemu nakadde omukubira amasimu agakaleekereke oŋŋamba ki ndekamugiriza omwami wange abakwapa ababali n'ababalito bonna bali eri tuli mu nzimbe bateekateeka kukola miitingi tulabe engeri gye tuterezaamu omwami wange naye omazeeko emirembe ku
buli kigenda mu maaso nkimanyi What? okumanyanga nkimanyi n'okuterebula kwa Ssaabakooli ebadde enteekateeka yange Ekiki? ye ekintu ekyo nakikola okutuukiza ekigendererwa kyaffe kyomanyi obulungi. Nyakooli katono okubanga Ssaabakooli mwami wo ani atakimanyi tekitegeeza muntu wa maaso buli muntu akimanyi mwami wo. Babulijja byologedde. Mazebberugayi. Ngenda kuyimirira mu miitingi. Ntegeeza obukooli. Nti okuterebuka kwa Ssaabakooli okuyinamu omukono. Nyakooli leekaananga bw'oyagala n'essenga bakuwulira beera mweteefuteefu okubitebya. Mazebberugayi toteeka mu bintu byo byakka. Baba babitandika wowe obimaliriza kisajja ggwe. Nyakooli sima weewulira kino ekintu kiri mu babiri ate tulina bw'okivaamu paka nga tumaze okigusa ekyokukola olina kimu kyokka kirizisa kizooga akkiriza otula ku ntomago. Ekyo nkikulekedde. Kisajjako Mazebberugayi. Naye bannange kino ekintu kye nayingiramu okifulumamu ntya. Wagwan. Wagwan, ma. What will you study? So kumbula. Ngamba bugambi nti omuntu bw'ati ne bw'ati yakugyeko maama. Twinima nze ekintu ekikwatagana naawe. Saakalira ddala. Era ngamba bugambi nze zimuyingizeemu. Weziri zibaawo ku kido. Okitegeera? Kati. Ora. Twinima. Soko ndire mukayala ane akugyeko mulageko. Olwa Prince Kizo. Kitegeeza omanyi yinza okutya okundiramu mana ye tugenda kola bwe tuti nze manyi omwana wo nazaalibwa kubeera nga nkuteekamu ng'ofiringa alibe nga wendi nze kennakomawo njagala nga buli kimu kikola ki kikutambulira vere kati kamale okukusabulamu omuziki wali wonna onemuteeko alo oya Yeah, Prince Kizo. Prince Kizo. Lezo we Kizo. Wekuwa sasa kale mtaka sazo. Hakuna matatizo. Ikuwa Kizo sakula mchezo. Yalikuwa mawatu kulikata mochi moto. Dance to the tune. Yenya gari na kufako. Prince Kizo zako webeliko. Oh yeah. Yeah, alright. Yeah, set.
Bwana sikutegeera. Mwana olina amatatizo, olina amawizo gonna naye mwana toyagala kwata mu kiwato. Kati nkitegedde kigenda okuzza engulu. Kwinuma ngenda kukubira ekidansolo okuba ziri zibendova ziri kyekigenda okuzza engulu gwe. Mwana kulikuniya ma katusogolire mukyakikubyeko. Otuule mu meeting ate ebivaamu byonna ne tugenda okugenda nabyo. Kwinuma kyogamba nti bwe nyambuka mu nzimbe gye nsangayo byonna bye bigenda okuza